Obudde bwali bwa kumakya. Tuliira maama. Natuwulira kokoko. Ekitegeeza oliyo amaka ge gatabangu kati yafaana nagatereeza nga amanyi ajja kujja n'amalirize buli kimu. After all alina w'amalira ekiruyi kye ku mukazi wa baaba we. Maama David kennyini yajja n'aggulawo. Kati n'amuleka mu buliri. Yamubuuza aliwa ye bakimboogerera. Njagala nkutya ka video kano okole ki? Okalabe. Ebyagenda mu maaso. Kasi ogenda maani akunkuma. Baba, so we damuli na mkuu asaganya mkeji. Yangu na mkuu asaganya sio. Ochime echi mchisenge change. Chogamba gwe kusoso kuingira. Yewe atandika dio ingire. Deka nawe. Sebo ba wange mchisenge change. Matula, utulira, utulira. Olo zinzo tusebo. Yeche chikulese. Chogamba gwe kusoso kuingira. Ato kumiza we mpisa zembi. Neruli era ya ligendo kuingira yonga wendi. Neda sebo chifurume. Ee baba munyo nyoro ina yata. Fulume ekisenge kyange. Mwe kwasaganya ensonga. Yo chimye cha komeza wapi sazebi? Aha. Tugamba no lito mmanyi. Sa tula waneno na yenda kukwasaganya zake ensonga. Ah baba yoge. Tonkwata ko. Tula ngenda kukwasaganya zako kulume. Tonkwata ko. Eba nayo ngula nawo limba. Tonkwata ko. Mama obiraba. Siye David yoyo mwana wangu oyo. Yoye ne mwana. Siye iye munango oyo gwenda bo. Ivan wako. Oh. Bombi kubulili. Mwana wangu. Ku mwana wabandi. Omwana omuto bwatyo na tomere kisirani bwekityo. Mama zikino chance je mbili ku mutwe. Nali mmanyo babili babikola byonna obachi. Naye kino Uyamukuya kuna ne bayingira ku mwana wabandi yageza kokerwa nako nalaja na ngawa owe mama ndeka mukazi munange nze nakujentu useko nali manyeri kunze nze kanze gwegoberede naye kati yuye tusene ku mwana wabandi omuto wabandi omuto mulonji kwati no ulire ebyane bye bitategere bitayina magezi dadala obalaba kati mbakulire kidala nawe oli muzadde dala mbakulire ki abana abo chocho kubakolera mpa magezi kinawo oli mukazi dala wazala ko mama kiri kintu kya male mviri ku mutwe bombi abana bataziza nsemba kolere ki kubanga ne bwemba kubira amasimu nti mujete bambala mu magezi nsemba kolere ki dala gwe bobola abana oli muzadde ekintu ekyo njaga tukwasaganye kubanga nawo oli nakazadde we gwanga mama. Mama, nze nkusaba ekintu kimu, tokoowa kuba mama. Nange sigenda kuwa kubeererawo. Njagala embeera eno tugikwate kuba this is too much. Bannange namumwerabireko. Tugenda kikwasaganya kitya? Bibi ku mukazi omu. Really? Tugenda kukola tutya? Nanti nawe sooka mpe ku magezi. Kuba nange nakuba dda amasimu ga David. David olumu yanteeka mu blacklist. Naye simanyi bwe yanzigyamu. Mama ojja kuddamu. Ojja kuddamu. Kuba era nagezaako. Ne ngamba omwana muwala ono ayita mu mbeera eno. Kiki? Ekinnuma omwana muto nnyo. Omwana muto. Muto. Abaana abawala batomera. Nawalirizibwa lumu maama. Ngenda njogereko ne mwana muwala ono. Era njagala nkuweeko ko ebitono bye yakola ki? Bye yayogera bye yandagaana ng'amba side cause yasooka ne yeegaana ne mugamba munnange ojja kumbuulira w'otambuulire togenda kuyambibwa era yeena emboozi yaffe. Saawa eno w'ondabira nina ekitundu kye nsazeeko era nga nina ensonga lwaki nzizeeyo abamu ku bantu beneetaga okubanga njogera nabo mu story eno gye tuli okukola abeera ku kitundu wano era ndagiriddwa nemba nga almost nkoze ki ntuseewo njagala njogereko ne mwana muwala ono tulabe maama embeera gye yayitamu eri
na yajiyitamu oba kozi yengeyo kayo kayo tuino kolachi okumutasa wanaba sobodde natubuli amazima tujja kuba tumutasa wanaba gasirikide tujja kuba tuina any other option nga chemmanyi nja kugeza ko njogere naye tulabe oba kolachi aina embira jayitamu tambra nange era ulire ebigambo bya kolachi byavamu. Abeno. Abeno. Wanji nyo. Driver alikuwa mkwana. Kale nyo. Kale. Ate kamera zichimiechi. Kamera tezini na uzibu mkwana. Obanzi kilizibu kuyengida. Simanyo wangu ya vientia. Wawogenda kumanyanga nyingide munda. Sina uzibu. Ono just ya tambude na ange. Mbela likiriza muko katini. Mbela mgumu. Karibu. Kale. Ulete wa mkwani. Ndini nyabu. Gamba chi. Ndende. Kwezo kwe ya njuri ya nze Mariam. Oviri dewa nyabu. Nze nangira siri wa wala nyo. Ndi wambo no. Ndi wambo no. Wakua sinapata gira linyari. Wanyaga gewa mpita Catherine. Catherine. Yeah. Kuto vla mbo gamba chwa? Vla mbo donji. Kulaba wea ya gala. Nae. Wee bitio. Bitia gira. Kati, nze kakati. Nsonga nende se wano. Kale, si ntono nyatila siyama yenye no Rachel. Njagala obele free. Kumbuli le tuogele kuwa. To be honest, nzize kuyama. Yee. Uze kuyama kuchi mama. To ina mbela joe itani? Anzi ndi vlo donji. Mama wabera wa? Mama wangi? Mama wangi abere yu. Yeba ndawe, umami waka wanaliri ndawe. Aina wala zeko. Ate mama we, omumanyi? Mama we? Te simu ya wangako. Loka kasa? Ate yenga kumanyi. Amanyi? Muna ya simu la wangako. Chumanya kwa gala. Zo mtu kwa sila wanga kata anja gale hati. Bele yungo chuma inti akola chui. Kwa gala. Ila yungo nga rashi njidi wanu. Mbele achijua itamu makakana. Tuli ulonji. Oka kasa. Tuli ulonji nyozi na umami wangi. Kate. Sikuli imba nkugamba chitufu. Tuli ulonji makakana. Tewali kuzigo hii. Mpazi wano ya ni mlamu wa yali atia. Mlamu wange? Mlamu chuyo. Brother wa bao. Na ye jari yali bulungi. Muli za jari. Inake sitata kedambu. Kachika tegezashi. Atiwa. Tewali buzibu. Tewali buzibu. Ochumanyi. Oyo brother inebida bobi ampado kuletela. Tumbuli la kubyoyo nze sagala bitegeera. Atenga mnange yensonga rachi ndi wano. Ye bitegeddo otya. Ebichi. Ebyoyo byongamba po Ivan. Ante ina byakuwadde. Ate bichi nze simumanyi tumbuli la koyo musajja. Aine bila buno byampadde nkuletere kubanga mbi. Awerekereza ko obugambo akwagala bintu bingi nyo. Itanga bwindo bikusaba okulira. Mama Leda. Ha? Oyo simumanyi. Atenga mlamu wa? Mlamu wa ge just mlamu wa ge. Na esi mumanyi sina kwa atagana na hii. Na uchimanyo yendela makaga David? Nenda sewa. Huh? Nenda. Uchimanyo ine ukola gana wakati wane mlamu wa? Echocho si chikola. Si chikola wawa. Oka kasa? Chika kasa nkubuli lalari. Nde sina kwa atagana noyo mlamu wa ge Ivani. Nze katina uyo kwa gamba. Anyabi gambie. Mwole chemboze nchimanyi bulu unji nyo. Mulamu wa wajia wanabia mukola chokaba utachimanyo. Katinze simanyo ba. Wesiga kachaka kakuletiro kubanga makagumu saja kwa kulema wibinabia nabia okole na mama. Ye wa vitigiri uti. Nitigiza bitofu. Ana iti si bitofu. Si bitofu. Mbera achi. Si bitofu. Mbera achi kale joe itamu waka wanababia wabwenzo vye gani. Si vile kebio. Kale mbera nunji simbi. Mbera nunji. Nae nae yungambie koko yu Ivan yu. Biasi tegeda.
Oyagala obitegeero otya? Ye wabitegeera otya? Ebiki? Ebyo ebya Ivan. Ate ebiki nze nkugambye yampadde ebirafu n'omwegaana nze Ivan ne muvaako. Kati nze njagala kunyumya ku mbeera eri mu maka gano. Yenzije yonna ate saagala onkweke kati jokes aside. Njagala nkuyambe kuba waliwo embeera gy'oyitamu maka muno nga weetaaga buyambi. Kale nja kubuulira embeera gye mpitamu naye musooke mujjewo kamera. Ate kamera? Kamera tuzireke kubanga kamera aveewo tuogere nkubuulira embeera gye mpitamu. Omuntu eyansindise wano tajja kakasa nti nazze nga takulabyeko nga twogera songezaako kola ki okukwata byonna naye ayongere ofuna watandikira okukola ki okuyamba. Anti nali bigambye naye nga tewali kamera. Na kamera zireke tezirina buzibu. Kikalubyemu. Kinkalubiridde okubyogera nga kamera endaba. Kamera gire. Ate kikinga ojja amaziga. Mwana gwe ebyange biwambe. Tishe. Muka muno wambonyaabonya abonaabona okupita mu kunyomo okusoomoozebwa kungi nnyo. Kusoomoozebwa kyo? Okusoomoozebwa okuli kale ku ntandikwa Kale simanyi kika kiki kye nnafumbirwamu. Saabuuza. Munaye lwali olwo nga mulamu wange oyo gw'otegedde amannya gwe nkugambye Ivan. Ivan ng'ajja naye era ntudde awo munaye mu ntebe ng'ajjako nkona ambuuza muganda wange ali ludda wa ne mugamba munaye taliiwo yansanga ndiwo nzekka kati munaye najja. Nali ntudde awo yatandika era okunsikambula. Akusikambula ate nga akusikambulira ki? Kansikambula. Namala nankwata. Ekyo n'ekitabo muganda we. Sooka olindako kati. Nakwata otegeeza ki? Munaye omusajja yankwata. Yirindako oyogedde ku kika kye wafumbirwamu. Ekika kye wafumbirwamu kibadde ki? Bakwata abakazi. Munaye saabimanya. Nti bakwata abakazi? Munaye simanyi oba yali mukwasi w'abakazi naye nze munaye omusajja yankwata. Bawa akimanyeko? Omusajja namugamba ate naye tewali yadde kye yannyega. Yasekawo busesi munaye yadde okunnyamba namukubira omulanga. Tewali yadde kye yannyamba. Omulundi ogw'okubiri yajja nga weetuli nga waliwo mulamu nga naye waali ne munnyonnyola. Ne munnyonnyola buli kimu koleke ku bibaddewo ku muganda we naye teyampuliriza. Ne mugamba munnaaye muganda we yankutte teyannyega. Kati olwo twali tuli awo nga tutudde era najja twajjanga ne muwa emmere era we yamala okulya emmere n'akola ki yankwata kabira na muganda we waali andaba. Yaseka busesi simanyi diru ki gye balina babiri munnaaye. Namugamba sibitegeera by'omusajja oyo. Olunaku olulala twali mu buliri nga twebase yayingira buyingizi mu kisenge. Temugalawo? Munnaaye twali tugaddewo nayo na muganda we gy'ali yamugamba munnaaye. Oba nafuuka kalimiro k'oli oba g'oli gwe nafumbirwa nze simanyi. Ogambye omubawo buli bwomugamba aseka busesi? Naye buli bwemugamba ye asekawo busesi tewali yadde kyannyamba. Ne bwomugamba nti muganda wo oba toliwo ajja nankako omukwano n'obimugamba aseka busesi? Byonna mbimugamba simanyi ddiiru ki gye bazannya wakati awo. Bawategeera bulungi? Naye simanyi. Naye kati naye kati sooka olindeko. Okkiriza otya okulaba embeera eyo omulundi ogusooka, ogwokubiri, ogwokusatu era ng'okyali wano? Naye siina we nzirukira buyambi bonabula wa we naddukira njogere ebintu bwe bityo manyi okubyogera owulira n'ensonyi. Nkitegeera naye tewandisirikidde embeera eyo bwetyo? Si byangu. Kati gwe embeera waha ogenda gikolera ki? Simanyi kubagezezaako okwerwanako nzirukira eri omwami wange mugambe buli kimu naye ndaba tennyama. Mu bufunze ekyo omwami gwe wafumbirwa bano tebaziza sezaala brother kojja bonna bajja?
Muganda we yajja wano nze ne chika chabwe simanyo wa chika chicho eche chika chabwe kuwa Muganda we wajja ayagala nkozese okitegeera ate n'omwami naye simanyi kati oba n'omwami agenda n'asula ne mukazi w'oli nze nange sibitegeere oba bakikola batya kati gwe wali ofunyeko chansi n'onyumyako ne mukazi w'oyo mulamu w'oba tomulabangako simulabangako niyo kati gwe oli wano osirise busirise anti naye sina bwogerezi buli lwe ngamba nti mbyogerako bankuba bukubi ogenda kisirikira pakadde naye simanyi osazeewo kisirikire paka sina kyakukola bamunyambye mutya simanyi Niye nga oli willing okuva mu bufumbo buno we buti oba bba omwagala musajja mukoye amukoye kuba bino sijja bisobola okusharinga abantu ba bino sharinga omusajja ne muganda w'omusajja nze sijja bisobola kati mubadde temuna bafunako baana mu bufumbo buno naye mbadde lubuto mbadde nfunye olubuto nfunye olubuto ndi lubuto lwa myezi esatu Kati olubuto olugenda lukoleraki? Olubuto ludo simanyi. Simanyi kye ngenda dukolera naye we nazaala omwana wange. Teri ajja yadde n'omulabako. Kuba nakoowa omusajja. Naye kati omusajja wamukoowa olubuto ogenda lukuza otya? Ogenda kubeerawo otya? Wuyo omwami tolina w'osobola kugenda. Simanyi kuba embeera gye mbadde mpitamu mbeera mbi. Ndi wa musajja naye kati njagala vayo njagala kuvayo nakebwa yonna gye nafuna gye nsobola okuddukira gye njogenda oba nja kuddayo ko mukyalo mukyalo naye nayo tokyajjayo mukyalo naye mpulira ezo nyogendo gamba ebigambo ebyo mbigambe maama mpulira sisobola wali ofunyewo okembeera yonna oba y'okutiisibwatiisibwa oba kinti oba ebimbe binumbye oba njagadde okugenda nti oba ne mbabwe nti naye wemba njagala okuva wano ndoota bubi ndoota gantunga gankutte gantuga gankutte mbulago buli lwe ndowooza ku ky'okuva wano ebintu binkwata ndoota bubi nnyo ebintu binkwata bintuga mbulago bimbuuza ndagawa tugenda kukola tutya Mambi neetaaga buyambi nnyabo nnyamba simanyi oba nkikoze ntya naye nga omuntu wa veri nga ali willing okuyamba oba okugamba nti beerako wano osobola okuguma n'obeerawo era nsobola okuguma nembeerawo kuba kyempitamu ewange kati baawo wanamanya nti ovudde mumaka nze sisobola kudda wa musajja oba ovudde tosobola kuddayo sisobola kuddayo kwembeera gye mpitamu simbeera nnungi Nina lubuto simanyi oba lwa musajja oba lwa muganda we nze simanyi tomanyi by the way kyogereko olubuto olwo lwani olubuto simanyi kuba abantu babiri badde bankozesa kati simanyi lubuto musajja mutuufu yaani oba ye muganda we oba ye musajja wange yennyini nze simanyi kati yo omwami wamugambako nti oli lubuto oba otinala kimugamba naye nakimugambyeko yasirise busirise Tiyalaze bunkenyera yonna yonna tewali yadde. N'omulundu gw'osooka eddala omugamba nti Muganda wajja nankozesa yakuya. Mpozi wagambye aseka busesi. Aseka busesi abula kunkuba mpi. Wewe namugamba era yankuba bukubi. Naye guma. Guma ky'oba omanya teri kitaggwa. Kuba kati naye embeera gy'olimu omukyala muzito tolina kwestressinga. Yamba wabi kuba mpulira embeera eno nkikooye. Tofaayo. Tugenda kwasaganyiza wamu n'abantu bange tujja kubaako kye tukola ki? Kye tukola naye okusirikira ebintu bwe bityo munange si birungi ate n'ekirala kuba kati kati gw'okirabyeko ate okyali mwana muto. Kyasobola okufuna omusajja omulala. Next time w'oba olina omuntu gw'osimbaganye as in gw'osiimye sokola omanye. Yeddira ki waabwe kiri kitya wagezeko okubuliriza ggwanga ki naye sambuuza buli lwe nimubuuza munaye ntwalako ewammwe taaga kuntwalako yadde waabwe kitegeeza awo abantu b'omusajja wobadde omanyeko no Ivan yeka tenayo omulala ekaikago yenago obadde omanye yeka gwe yandaganza abalala sibamanyika abe maama we simumanyi tamundagangako naye ate munange maama w'abo abaana
obago bato chimayi nti akumanya akumanya bulungi era yansindisa wano kuba n'ebintu byoyitamu naye yabiyitamu okitegera mukwano simanyi nti oba mmanyi akumanyi yansindisa yagala amanyi embeera gyoyitamu okuba naye yabiyitamu kunga yagala okumanya emizeejo bakyagikola n'abaana be byabambala oba ne kirungi tukitegedde nti abaana babikola kati tugenda kufuna solution wamu naye era naye ojja kukola ki ojja musisinkanako wakulumu tulabe ekiddako kitegedde bwekyoba omanye toli weka weka wali abantu abakulumirirwa abakwagala njagala oguma omutima teri kitakola ki kitagwa naye guma omwana ku tetulina kyakukola si wakugamba nti geno ojjamu olubuto nno muzaale mukama yamanyi tomanya nti yoyinza omumuzaala nabanga takola ki talimu mize gya kika kyoba olina okukola buli kana kufukamira kwata ku mwana wo olubuto saba katonda akole ki amuyambe yaleme kujja mu nsi n'ebyo ebintu ntu ekitegera mukwano kale njagala oguma omutima banange tuwulidde omukyala embeera yeyo gyakola ki gyayitamu mwana yakola ki gwe bawasa katolik gundi waffe kulanti waffe ono mukwa mwana gwakola ki gwabadde ayogerako era yaŋŋamba genda obulabe genda olabe embeera saagala be nayitamu naye akole ki yabiyitamu naye kibadde kibi nti tumusanze byakola ki byatandika dda however we can do anything okitegeera gw'oba olina obuyambi bwonna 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 nagambye oyita ku 0701966852 tusobole okuba wuyo mumuwulidde tasobola kudda mukyalo wuyo ali lubuto yeetaga okufuna wakola ki wabeera wonna wonna so tukwasaganyize wamu embeera tube nga tukola ki tumuyamba mukwano gwange nkyakwebaliza ddala akyatambula naffe yeewaayo n'ogula data ne time yo n'otula mu motoka yo n'otula mu rumu yo n'ogamba nze nja kubaawo okulaba kalondoozi reloaded n'omuzaana Mariam naye nga embeera ekyagenda mu maaso yeeyo ebintu yebityo webikola ki webitambula yeyensi gyetukola ki gyetulimu oyingira ekintu olw'omukwano ng'omanyi okikola lwakwagala naye by'osangayo eyo ebiseera ebisinga tebiba birungi ono ero yakirimu naye naawe ali eyo funa ekyokuyiga tonaba kufumbira musajja sooka otekinga etayimu yo omanye ono ewaabwe baabwe babikola batya ndi muganda abanyankola obuwangwa bwabwe bugamba butya abalugwalo waabwe buli butya tomala gagenda leka lava okusanikira amaaso sooka weetegereze saawa eno omukyalo ono mumulaba yeetaaga saala yeetaaga buyambi naye gwali mukwano ogwamutuusamu eyo embeera bambi ate mwagadde kuba nti alumirirwa alumirirwa batabani be n'abo abakyala be bakola ki be baafuna kuba y'ensonga enkulu lwaki akola ki ali wano so naawe lumirirwa omuntu okola ki akuliraanye oli wa ddembe okuba ku 0701966852 okusobola omukwasaganyizaako ataase mukamwana we n'abaana be kuba ye mukama yamusaasira n'akolebwako naye yagaana abalala bakole ki bakolebweko